obuzibu bwange ne Chosen Beki maalo agogonja gakuyombeseza obo nyiigire ate ekisumbwa Chosen Beki abantu baali emmere ewa Amiri ewera ate gwe oli mukono gamu tobawa kati bagenda kukuvuma era nkusaasidde muwala wange mwabagenda okulya ewa Amiri emmere ne muvaayo ne muvuma Chosen Beki nkwate Amiri ne Chosen Beki mwabeyita basenga beta motivational speaker musooka kutuuza abo baana balina ekibagatta bw'okimanyi nti Chosen Beki akkirizibwa otuula ku mulambo gwa Amiri baana basatu okimanyi nti Amiri ye akkirizibwa okwesiba ekimyu nga Chosen Beki afudde nze Chosen Beki kyenkusitayagala maalo sage bitu ya kisirusiru simanyi nkoze pate ne taata wa kadi okuyingira ku mukolo tugutadde mu kyererezo okwanjula ebyo bye binyiza n'okwata mapu ya Buganda n'ojanjulira mu loogi n'okwata ekifaananyi kya Ssaabasajja n'okiragalirayo mu loogi tonnagenda wa Amiri kulya lusaniya lwe kujja kuvuma Chosen Beki nkufuna sooka okwate Amiri okwate ne Chosen Beki abantu bameka babiri obatuuze oyogerezeganye nabo obalaga obubi obuli mu kwesimaasima ne ku baana be bazadde bali abaana banyiigagana nga we baali Chosen Beki yali ayagala omusajja yova olaba bwe bulumi bwayina ne Chosen Beki basajja basinga okwagala mu Uganda bali mwogwa aliogu ani dictator Amiri mu Uganda basinga okwagala mwenna baawaako anyiga biwundu byoli wanga Ssekajja ku bbanga gwamiriye wamala ne Chosen Beki ne Ssekajja lyamaze naye lwero wabanga atandise omusembeza mbusiraamu mu abakazi abagamba nti Chosen Beki mwenzi mulina embuzi embuzi zammwe kweziri abakolata mulyoke mututijjireko mukakazi kezi mwe embuzi zammwe kweziri babuuzaako bena bakyekumire ku media omwendeza omuzeeyi Masembe tuli makindi ewakojja kitonsa ku woofiisi ye bakitonsa abo group mulese asonsule ensonga omusajja ono tayagaliza kyekisooka kye bakugambye oyogera nnyo ndya ku bigambo wakwata n'ofuna omuyimbi n'omusuula ani oyo yakyogedde buuza ku bantu kojja ani yakyogedde so buuza ku bantu njagala male kumanya ani yakyogedde ndabe embeera mwembuuliza ku bantu ba olwo abantu ani yakyogedde muganda waffe David omuyagamba wasuula omuyimbi mbalamusizaako mwena beekumide ku media nsi kojja kitonsa kojja w'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi nsanyusa okuba ne Masembe nabaga nti ye Masembe embeera naye mu nsonga mutabani mutabani wange lwakuba ate ndaba ayingizaamu ezitalina makulu bitambula bitya kojja bitambula bulungi bade twebuzeeko Allah bw'atyo bwe yadde yakitegese kituufu mashallah ndowooza nti omuntu taliiwo nti kigendererwa ki Allah ziba mu nteekateeka ze ndeetere mu nsonga nnamutaayiika yamanyi ddi lwe tulina okubeera naawe era aba yaluteeseteese na budde kina ssaawa mmeka na kifo ki nati nze sikyali mu waasiwaasi wa kamera ekiguddewo kyonna njogera wakyaliwo abaana abato abazimba amannya nze ndi legendale ngenda kuwummula mbadde mu kamera mu media emyaka 15 kuviira ddala mwana loogo nenzija mu digital life paka wano ku social media kati we mugenze ne mutandika okujja kugina emitimbagano buli muntu n'akola YouTube olw'okuba bawulidde nti egaba akasente zaali nduulu ne baddukiramu kutwala nti n'abataalina byakukola baafuna emirimu so kati ekintu bwe kijja munnange musookanga kukisanyukira mulimu abali batalina byakukola bagambola kati balya ku mimwa gyabwe kati nze mulimu ebintu kati olaba Masembe ne bw'oba okoze otya sisobola kukuvaamu ne bwe kiba kitya nze omuntu nga yali akutte emitwalo 2 n'agimpa njiva liwinga nnyombula mwe ne bw'aba akoze ensobi nga nnene etya bwe mba waakwogera naye njogerera naye mu buntu abo boolaba baagala osuula bulandi zaffe omusanga nga talina kyakulya n'omuwa omutwalo n'omuwa ebyo ebyadda obadde ki kati olaba tuwa balina kyogamba gwe tomumanye nga bayange nsobola osanga omuntu nga talidde n'essimuwa kizibu kati weewalanga nnyo omanyi abantu tebamanyi sitaani kyeki sitaani yeggwe sitaani yeeze nsobola okuba nga nkutte mu nsawo n'enkuwa ebiri ate n'olwana nsuule ze ntoddeko kuwaako beebo kati abo tobawanga budde omuntu yenna bw'abanga wali okutte emitwalo 2 nga waliwo n'ekizibu kyewali omugjeemu
n'atunula mu kamera n'akola statement efaanana bw'etyo ku bulandi yo. Oyo ye sitaani asooka mulokwa temukimanyi. Abantu bakola emikolo n'agamba gundi ajje ne gundi ajje ng'abadde alya ne jinguwo n'agamba yadde jinguwo ndya naye nga musanze naye sajja kujja mu mukolo guno kubeerawo. Kati abantu abo bwe batyo mwebali. Ye Allah bw'atu yatukola teyatuggyaamu sitaani ne malayika. Byonna yabituwa tulwanagane nabyo. Kati some people basetaani tubeera nabo nga temubamanyi ndaga muntu yokojja evaayo ku lwange. Yes, asobola kugijjawo oli ove mu kizibu. Oyo ye sitaani asooka. Yes, bano abantu babeera excited ne kamera. Tebannaweza myaka 2 mu kamera. Kati omusuubira kwogera kyatayagala trending. Of course alina kwogera ku kitonsa. Ali worldwide. Nze n'omwana ayonka mmanyi. Nze natandika kamera omukyala gwe nasooka okukolako bridal shower ye gye nasooka okukolako omwana atuula university. Esaawa zino? Ejjo nabadde ne client wano mu ddwaliro nga namukolako ng'alemereddwa okuzaala nga ndeetedde ekifaananyi kya mwana ng'omwana ali myaka 4. Kitegeeza experience gye nnina. Tosobola kunkompeyalinga na bano baana bato bakatandika buccano bakagula masimu ga iPhone. Bagula iPhone zaabwe ne batuula mu ntebe zaabwe ne badiscussinga ku muntu ate fe lessons of those younger generations. Abaana abo abato abo abajja kati Devicom okugamba nti nze nasuula Buland. Omuyimbi yali ayimba naye okuva ewamufuna omuntu yenna teba followinga yes bamala googera. Yes, omuta following atya gwe bala ojjajiri olumanyi hit wasi hit nze nagikola siraba ogiraba hit si hit byenkwagala hit si hit ndi mulala hit si hit kati tumenako bumenyi katono zonna ezo zo mu business wolabira omuntu nti akola mukozi ne bwoba omukyazizza nti endowooza ye nkozi ngeri gyayogera ku business ya munne. Nkutegeera na feeling ki gyagirinamu ne mu mbeera ki mwagyogeredde womanyira nti oyo omuntu yali akozeeko. Naye bw'osanga omuntu ng'amala googera ku bulandi y'omuntu nga takimanyi na kukimanya nti bulandi y'omuntu okugyogerako nga tolina evidence osobola okusibwa ng'olwo omanya oyo akyali muto mu ndowooza. Kubanga omusajja yenna yali akoze ku ssente tasobola kudamejinga bulandi ya muntu. Nomutatiisa n'osiba. Just nkulaga bulazi. Kyogola baba bakwata ne babasiba nga temanyi nti nno kyewayogera kye kyakusibya. Kati osobola okujja n'odamejinga ku kati nga bwakyogera. Because kitonsa and violence bulandi. Ekituufu. Osobola okujja n'omala gwogera gwe nga bw'oyagala. Nze ne sikitwala nga nsonga nga kampani erina balooya ye looya n'atekinga action. Era mwegendereze nnyo era gwe toddamu kukyaza baana bakagula masimu. Looya yasobola olabamu interest. Yes, n'atekinga action. Nze simanyi. N'amusamoninga nga simanyi. So bwe mufuna kamera bamufunye omukisa temukyamuka. Temukyamuka ate ne bw'oba okyamuse manya muntu kigwe nkyamukirako yali anyambye. Mushegera yali anyambye. Tegeera Kamakwata tesimu ntanzijako interview. Tuli munywanyiwe Tannatuusa wenze buli interview ndabako. Nze mala okutunuulira muntu experience ye kubanga nze nsobola okwogera ekintu ng'omuntu akolako interview takimanyi nga takirabangako nga takiwulirangako nga ne mu experience ye tasobola kuteekawo reaction. Kati ate oyo mba nkola naye lwaki ng'ate ne byennyumya naye bimusanyusa awulira bipya. Kati oyo aba ankolako ata interview ebyadda tekisoboka. But abo abaana bato tebakolanga ku ssente tebamanyi ku bulumi bwa bulandi. Ogituusa webeera. Omuntu gwe bawa obuwi tasobola kumanya bulumi bwa pakasa. Tokubye nnyo. Nedda. Ate gwe kyogamba nti nno omwana wange bwannumirirwa nga sifunye ssente ne mukyala wange wannumirirwa.
omukyala kyo tupakasa tuyita mbulumi omwana alinda ku mmeeza ati omuntu asaba obusabi gwe bawa obuwi tasobola kumanya bulumi bwa kupakasa era ne bw'aba ayogera omuntu gyajja ssente tasobola kyogerera mu bulumi aba akyogera mu butamanya mu butategeera kyayogera kyogamba gwe muzeeyi osobola okukwata ku bulandi ya lesse kati nga H&M n'ogikolako statement efaanana ye ku kye yakoze sisobola lwaki sokera ku makyanga toyinaamu ssente agira akuwa emmere n'agamba onooleeta kati tebamukolako statement omusabira busabizi afune kubanga muliziki ye naawe mwoli kati bano abaana baddevi abakalaba kamera afa gwogera ku bulandi ya muntu nga tamanyi kubanga tamanyi bulumi bwa kukola tapakasangako tapakasangako naye omuntu eyalakedde ku makya n'apakasa oyo yali ategeseeko shose kati ate shoki ez'abayimbi yali abulokinze ku bayimbi omanyi kyebayita otegeka sho omanyi kyebayita otegeka sho ebintu abantu bafiiriddwa ssente era ni bw'aba yali yategeka ku sho nze ng'omuntu omukulu n'afiirwa nja musaasira kubanga kintu kufiirwa kinene naye bw'abanga abantu bawangaala nabo tabatya kufiirwa then akyaluuzinga emikwano mingi ate bakyafuna ebizibu abo abavubuka aba bakyamuka ne likes ne following bakyafuna ebizibu ojja kwogera ku muntu aleme kukunoonya agenti ne David mu bwati bwe yeeyisa kati nganze nkyogerera mu bulumi kubanga nze ne bemba ne 15 nensanga David nga alina obwetabo kisobola ziremera mu nsawo zikwata n'enzimuwa sisobola kubanga mmanyi mutabani wange nkufuna okitegeera manyi bw'abeeraawo nga alakinga ekintu nga nnina kimenya nze era nze sisobola keera ku makyanga alina bizinensi gy'atandise nesimuwa power play nesimuwa platform nkufuna kyova olaba nze bintu interview zotasobola kunkolako kwekujja ti bizinensi ya gundi eri etya ekyo sikyogerako ndi musajja mukozi ndi businessman manyi struggle omuntu gyayitamu okuzimba bizinensi ebeerewo omuntu struggle gyayitamu okuzimba brand but those fake boys ezigenda zikola amannya amabi ku bizinensi z'abantu omuntu bizinensi ye ebeera affected ku lw'ekigambo kyo naawe n'akufiirako gw'oyogera ekigambo gwe n'olowooza kikomyawo naye ng'oli alina challenges z'ayitamu n'akufiirako era gwe Masembe nakugamba page yo tokyazangako omuntu ng'agenda kwogera ku bizinensi ya muntu ne bw'aba ayina obubi bw'akoze tokyazanga omuntu ng'agenda kukwata statement agikole ku bizinensi y'omuntu omuntu asobola okuga nti ani yamuwa platform nti Masembe mbagattolwa kakota abantu ku nsi temubalabira awo nga bw'omutegeera Masembe mmanyi naye tontegeera bintu bibiri bya njawulo okumanya kojja kitonsa n'okumutegeera byawukana but those boys babigatta n'alowooza nti olw'okuba ayogera ne kitonsa amumanyi nti kati olwamutegedde nnyo nsobola okuba nga nkumanyi naye nga sikutegeera ebyo bya njawulo kati gwe gwakimanyi naye ng'obwo bwo obulenzi obutunula mu ssimu zaabwe tebukimanyi yo olw'okuwala bakojja kitonsa bagenda ne batambula n'amusanga eno ne banywa ne baseka n'alowooza nti kati oyo mumanyi nnyo n'omutegeera mmutegeera abantu balina ebintu byabwe babega bye mutamanyi kituufu oyo muvuddeko kojja bw'aba waakuyiga ajja kuyiga baana basi waakuyiga ajja feesinga ebizibu byatajja kusobola kulwanagana nabyo saakulabe ku mukolo ogwani tebampita empeta yalumye tebampita kirungi nze nga kojja kitonsa nkubiriza baana bave ku nzija era bw'aba yavudde ku lujja alhamdulillah empeta bagimutaddeko kongula naye yamateeka ebyo byensinga okwagalira ddala abantu muve ku lujja omanyi omuntu bw'aba n'omukyala n'omwami ewaka neneeyisaayo ekyuka anti bagenze mu amateeka si byagundi bagiyita mateeka maadi eyo obufumbo bwonna ndoza yo civil marriage obufumbo bwonna
kasa bubeera nga buyimiriddewo obufumbo butandika okuyimirirawo butya ku girlfriend gw'okwana mulwakuba mu obufumbo mulwawo okubutegeera butandikira wa ku girlfriend gw'okwana bw'okwana girlfriend leero oba otandise olonde muntu gy'osanze omuseeko mpeta wabaawo courtship etambula waliwo olugero lumusooka lwerwo ye girlfriend oyo gw'ofunye bw'olaba ng'asobola ofiitinga mu life yo then ng'otandika okuprocessinga okubeera naye naye mmwe abavubuka mumanyi nti okubeera ne girlfriend kumusaba mazzi ne bikomaawo mwana w'abandi omusabye amazzi kikyozzaako yensonga eyo Becky ne Ssekajja gye baakoze bino kankubuulira eby'obufumbo mutima nakusalawo nakukkiriza yensonga lwaki nze nnumirwa nnyo omwana omuwala agenda okufumbirwa n'akola lisiti mukankyaze ku bakojja ne basenga abamu bafeeriya tebalina na basajja kati oyita waaki abeere ku bufumbo bwokukwatibwa ensalo ali myaka 4 talina waatudde oli myaka 3 ofunye wootuula lwaki takufunireko ensalo okoze omukolo gwa miliyoni 5 tafunanga na musajja amudeetinga muwa yadde emiliyoni ya sente abo bakojja ne basenga ffe bemulaba ffe tusinga ebizibu mu bufumbo naye ate obufumbo bw'abaana ng'abo abato mu kifo ky'okububulesinga bwe bugwawo tutantusooka bulaba mu nsobi era ndaba ba motivational speaker simanyi basenga na munayi bali ku famire y'obufumbo bw'abaana bakuba kikyamu kubanga buli muntu yenna lwaki obusiraamu butukkiriza okwenenya lwaki abakatulisiti bayina esakalamenti lya penitensiya kyogamba eyatanda eddiini lino batonda ensi n'agiteekawo oteekawo ebyo byonna okwenenya n'esakalamenti lya penitensiya yitasuubira kusowagana nanyini nsaba abimanyi kati waba abimanyi yabituteerawo tulibikozesa ddi nga buli omu mwagala abeere perfect era bwe yali atandika okutonda omuntu malayika zamugamba omuntu gw'ogenda otutonda nga tumulaba agenda kuba mujeemu ebyo byonna mbimanyi yes kwe kuteekawo amasakalamenti eri ya penitensi yali abakatoliki kwenenya abaprotestante simanyi n'ateekawo abayisiraamu tuyita mu dduwa zaffe okusonyiwa n'okwenenya kati gwe lwaki oŋŋamba nti ate mmwe mwagala abaana bali babeere perfect obanga baana bato kubanga Chosen Becky mwana muto nze Chosen Becky ensobi gye mmukwata eriwa kukyamuka atya n'okola emikolo n'oyita abantu n'abateetaagisa n'oteeka emikolo n'ogiteeka mulimu abantu abateetaagisa ku mikolo kati kankubuulireko kino ekintu babadde mu courtship ng'obulamu bwe butambula bulungi ke baasembeza basitaani ne babalaba nga bali wamu bwe bati obulamu bwe bugenda kutandika okwonooneka yensonga lwaki Chosen Becky atandise okukola ensobi mu mawulire nkutegeera mwaddidde omukolo gyammwe ne mukyazaako ziswaitaani temwabadde specific mu bantu mulina kubeera nabo tetubamanya tetukebera mitima gy'abantu kwata famire yo yita abantu batonotono abantu 100-200 muyita baki ku mikolo mulimu betuyita naye nga balina ensalo swaitaani nga balina ensalo ku mitima nga bo ne famire yaabwe temuvanga muyadde omwana akyaza ne baleeta ensawo ya sukaali lutaya tugende basatu ku mukolo kitegeera kyobula bwo obusiraamu bukugamba omukolo guyimirirawo na kuwoowa okuwoowa taata yajja bulungi nnyo obufumbo buyimiridde ye beewooye kuba Ssekajja musiraamu bateekwa okuba beewooye beba tebeewooye ezo zensobi ze tugamba nti basobola ozzikiriya linga ne bazitereeza eddi mu budde bwonna ng'ate bino byonna process ewedde era zembeera zaabwe weewaawo kino kye kisooka kaakati ekyokuwoowa ekyo mmwe omuntu waddemba okwesalirawo butya bw'agenda okutambuza obufumbo mushegedde era Chosen Becky ne bbaawe Ssekajja nze mbakwata ensobi eri era obusungu bwange nabo buli wati ne bwolaba nava kukwata kyererezi ekitali waka waabwe ne bateekamu omukolo era abantu babuuza kojja gwe obutayagaliza wabujja wa si butayagaliza we nanyiigira nenga Chosen Becky owangadde n'abantu abakulu lwaki togoberera ebintu by'abantu abakulu nzawo wokka wale yange eri mu kutyoboola buwangwa na nnono ebisigadde obulamu bwe butyo buteekeddwa okutambula
gwe point eri wali tosobola kungamba nti munenya Chosen Beki okulekawo dictator Amir ezo challenges zibaawo dictator Amir wasokera ku Chosen Beki ate n'ogenda ku mukwano gwange uliza ndiramu ekyo Chosen Beki yasokera kwoli ebyakulemesa gwe wasooka okwebakako bisobola okulemesa ne kuono kituufu kati temuteekawo nnyo maanyi Chosen Beki ererere biki ateeka bana abaana babiri nze kyenandirowoozezza nga kkojja omusiru kubanga eriyo abeeyita abagezi kwata pate z'abaana temubakkiriza kujja kwegrajinga wano kweyuzaayuza cause oli taata wa mwana ono maama wa mwana mwe abagenda okulya ewaamiri emmere ne muvaayo ne muvuma Chosen Beki mpayo video ya Amiri ng'ayogera nkunnyonnyola Amiri mugezi kubanga wa social media ye kyakola agulira mmwe emmere mugendewe n'abawa ensaniya z'emmere ne mujja wano ne mutandika okulumbagana bana yetayogera wa lusaniya kapirawo gwe genda ku gundi mbawadde omuwaaka mwenna mugende ku bantu abavuma Chosen Beki mugende ne ku page ya Amiri mujja basanga nga basooka kulya nsaniya pirawo yaleeta obuzibu nze ndi mukkufu nze nkwata emirimu n'enjuwa Chosen Beki nze nsobola okukwata business n'enjuwa dictator Amiri n'omuwa omukolo afumba emmere noli ne muwa omukolo okuyimbako kubanga mba najjo buli mukozi buli mugondi gwe nkolako bridal shower buli mugole mubuulira abantu basobola okufiitinga mu mukolo gwe kati nze nandirowoozezza nti nga tonnagenda wa Amiri kulya lusaniya lwe kujja kuvuma Chosen Beki nkufuna sooka okwate Amiri okwate ne Chosen Beki abantu bameka babiri obatuuze oyogerezeganye nabo obalaga obubi obuli mu kwesimaasima ne ku baana be bazadde bonna babutegeere bonna baana bato Amiri mwana muto Chosen Beki mwana muto bonna bakyalina amalala bakyali excited balina excitement y'obusente bwe bafunye okitegeera kati bafuna excitement y'obusente obwo ng'akwata Jjunguyi ng'amuwa 5 Jjungu ejja kujja ayogere wano ng'akwata kati abo abavubuka be mulaba badda ku brandi z'abantu ne bamenya atuluza babawa ssente mmeka 5 2 nsaniya za mmere Uganda we yatuuka Uganda twafuuka ba jobless kyova olaba nti omuntu okukera ku makya okudamejinga omuntu kyangu kubanga tuli ba jobless tolina mmere yakulya osanze Kitonsa agenda kupaka lasiti nagga nti obako ekyandeemu tyanaye tulaba kuwa emmere bw'ovaamu ng'otendereza Kitonsa kubanga ekizibu kyo kibadde kyakulya bw'ojja mu kamera ng'ovuma awalana Kitonsa nze temunvumirangako omusajja alina ssente oyo nze temunvumirangako njerenga omusajja alina ssente ngawagwire puleeti ya mmere kubanga Uganda we are all jobless ani akola mu Uganda gwe mbi omuntu alina omulimu ogustandings mu generation ya 1990s abedda balinga bakozi yamanyanga nti sijja tunda ttaka kambeereyo nime mmwanyi zange nsobola okutunda emmwanyi n'entambuza obulamu olero batunda ttaka nga baleeta bodaboda Kampala batunda ttaka nga bavuga Uber Kampala batunda ttaka nga bagula bumotoka Kampala kujooga gula iPhone 17 bwagula essimu yo lwamanyi omulimu gutandisa nti bamuga nti Faruku afuna nnyingi ku YouTube ate embeera ne Faruku lwaki nange sikola page eyange kati abantu abanafu mu ndowooza abo be basuleetedde Uganda n'okweyuzaayuza buli muntu senga buli muntu kkojja buli muntu motivational speaker sooka okwate bano abaana nze obuzibu bwange ne Chosen Beki maalo agogo njaga kuyombeseza oba nyiigire kati bino ebyokwawukana kulowooza nti olina bw'opuruvinga kyekisumbuwa Chosen Beki kyokka ayagala tukakasa munafuna webale nnyo ebyo bw'onoobyejjamu oli good girl byenkugambye Chosen Beki byokka era nze obuzibu bwange naye we buli naye bino ebyokulekawo Amiri bya bulijjo era nammwe abawala eno message ngibagamba tobeeranga mbufumbo ng'onyigirizibwa nti olina gw'osanyusa era nze tompitanga ku mukolo gwo n'oŋŋamba kunywereza mbufumbo nkubuulira kyakkola
era bw'olaba ng'ekyo kye nkugambye nti beera n'omusajja nga kigaanye, please move on. W'omubuulirira n'alaba nga kigaanye. Bw'obeera n'omuntu ng'olaba temuli ku peegi y'emu, please move on. Abantu abamu makubo okutuuka gy'olaga. Naye akaataatako kaatumenya. Abantu abamu makubo okutuuka gy'olaga. Ate teri muntu gw'obeera naye mu relationship ne oba weegase naye ekiro kimu, Allah yakimanya nti oyo aliba wa ddakiika 5 mu bulamu bwo, olujja n'anyeenya n'asamula. Teri abasajja abaweza eddakiika 5, olujja ne yeegattamu eddakiika ntono nti n'agwa, nti oyo kiriba kiwedde, toliddamu musisinkana obulamu bwonna. Allah yakimanya. Tuli bakando. Oli wa cupa ate gwe ova wano. Naye eriyo byali benjogerako. Abo abasajja basamwasamwa n'ebigambo baddakiika 2. Osanga omuntu ng'asamwasamwa nnyo tali straight. Tomusubira. Ebintu ebimu byakulowooza tomanyi nti sex bwongo. Kati ate oyogera bya kisiru toyina bwongo n'olwangaala otya ku mukazi. Sex bwongo ate tobulina onoowangaala ddi ku mukazi. Kitegeeza oli wa sekendi. Omuntu yenna ayogera ebyekisiru n'embuliri bw'atyo. Ebyaddala. Sex bwongo ate tolowooza oyogera bya kisiru onoowangaala ddi ku mukazi. Awo nkutegedde. Kyazanga abantu bayina nsa naawe oyigireko. So si bana baakagula essimu za iPhone maasa 3. Akantu kojja kaafuuka problem. Anti kyegambye nti Uganda 99% tuli ba jobless. Sowaani emu eti ey'emmere agikkuta n'ayogera kagigula bw'ali ankommane. Ey'emitwalo 2 plate. Nkutidde ate ennaku zino makindi emmere ya cheap. Wamama Najibu kanaano olya. Ewaajaluuna mu birubu mutwalo olya. Ewaalule ku paka lasiti mutwalo olya. Kati mutwalo gumu guti gukuttisa erinnya lya munno. Omutwalo gw'emmere gumu. Ate olowooza abo abantu abavuma abantu babawa. Gweddayo buli muntu yenna ali mu kuvuma Chosen Becky mu byatamanyi ogende ku peegi ya Amiri. Gyali nga Amiri amusaavinga olusaniya. Byebyo bye mbagamba temumala gayitaayita bantu ku mikolo olw'okuba kojja Kitonsa waali ye kojja kamuyite ku mukolo gwange naffe tuli ba fake. Olemedde ku lusaniya. Bwe genda oddeyo onoonye buli muntu yenna bana bayita ba motivational speaker basenga ajabeerako ku peegi ya Amiru nga yamuwa olusaniya nga tonnateekayo bino kubasangulayo. Sooka oyiteeyitemu gwe vidiyo gy'olaba oddeyo onoonye. Gwe buli gw'olaba ng'avuma Amiri ng'ogenda wali ng'olaba singa nnyo kwesiba ku beeyita bakojja ne basenga motivational speaker. Anti abantu banenya Chosen Becky bakugamba ng'okujja otunyumiza ebyobufumbo bibalimu edda bitukwatirako essaawa zino. Mwe mumuvumye ekyalo kiramba. Oli mwana muto talina muntu amuliko amubuulirira nti kino kireke. Ajja kujja na busungu kozi mwana muto mbabasasudde ensaniya mumuliko mu musojja. Obuziga byabadde tukabira. Mwe temumanyi era kyekyo kye nakugambye Masembe tebakwogerangako. Osobola obbeera mu kintu kyolina mu interest omuntu najja n'akyogerako obubi. Abamu si bagumu nga ffe. Ajja kukaaba abeere emotional ayogere ebiruma alowooze nti afuna gundi sympathy kumbe mwamukoowa. Kati ekisumbwa Chosen Becky abantu baali emmere ewa Amiri ewera ate gwe oli mukono gaamu tobawa. Kati bagenda kukuvuma era nkusaasidde muwala wange. Talina ssente zigaba. Anti ne bw'aba azina naye tagaba mukono gaamu. Ate bano bammere era bw'onooba tobawadde bagenda kuvuma. Naye nze nkusaba busabi bamugumu va mu kamera. Kwata omusajjawo obuvunaanyizibwa obulina labirira omusajjawo. Kakamera kano kaleese obuzibu. Kaveemu. Gwe positinga kikyo lumya abaduuyi. Genda. Ali mu bulamu bw'obusembayo. Ani yabagamba nti waliwo Allah we yawandiikira n'agamba nti omuntu tonyumirwanga ekiseera kyo. Ebyo byonna nga mudisikasinga ku mwana oyo musooka birowoozaako. Naye okinyumiddwa otya? Teyateekawo ngeri ya kukinyumirwamu. Kyova olaba ne mu ggulu eddongo yavuga. Obadde ki? Lucifer teyategekanga ebivvulu. Oba tewasoma byafaayo.
yamalirizawa anti kyekyo kyenkugambye era bw'afuna akadde akeenenya akkirizibwa sonnyiyibwa lwakuba akyalina amawaggali. Lucifer yamaliriza ebyafaayo bigamba kimaleyo bulungi kimaliriza yamalirizawa ng'ali ku Geyeena ng'akoze atya nga teyeetonze yafuna amawaggali bwe Allah yakuteerawo akadde akeenenya. Muleke abaana banyumirwe. Nze Chosen Becky kyenkusitayagala maalo sage ebintu bya kisirusiru simanyi nkoze pate ne taata wa kadi okuyingira ku mukolo tugutadde mu kyererezo okwanjula ebyo bye binyiiza mu batya kadi eyaki okutato anti ebyo bye binyiiza n'okwata mapu ya Buganda n'ojanjulira mu loogi n'okwata ekifaananyi kya Ssaabasajja n'okiragalirayo mu loogi ebyo byesaanyumirwa. Kojja yali yali gadeni waayi gadeni ebeera nga teriiko hotero kyeki byokka bye byakunyiizaako ebisigadde enjoy your life. Kukwata kifaananyi kya Kabaka kukiteeka mu loogi kyekyakunyiiza. Ekifaananyi kya Kabaka kyanirizibwa mu luggya lwa taata waali watono ng'ate ne n'abagenyi bangi. Kwata emikolo emitonotono nga guli simple gujja ewaka sooka omala okukola emikolo egyo afterwards kyaza abagenyi bo mu garden n'amakula gabeera mu luggya lwa taata ne bagawa omukisa. Bw'omaliriza kolayo ka simple invitation ita abantu abali taata omuwa invitation oba jjajja bwe kiba nga tumaze okukola giri emikolo ne tudde eri taata tabawa invitation. Taata ajja special way bamunonana ku mmotoka nga taata nanishara mu ntebe ye ne maama taata no bali bamuganya oyingira si kyekyo bweno ojja ku ekyo kyali ku invitation naye n'okugaanibwa yali agaaniddwa. byebyo byokka ebyanyiiza era weeyogera mpulira obusungu bati ebisigadde nammwe abawala abali eyo nze simanyi olaba nze sisobola kubeera mu relationship nga nyigirizibwa ndi kojja njivaamu kituufu tombuulira ebyo nsanyusaani bwe nfa nga nsanyusa mmwe mugenda kunnyamba ki gw'olina gwe wasookerako gwe nasookerako oba ye yasookera ku nze temutunyumiza okwawukana tteeka ate nammwe ba Amiri saagala mulabe ng'omukazi okukyawa nti kipya emutwetako maalo. Amiri yamwagaliza obufumbo obulungi byonna mukwate Amiri ne Chosen Becky mwabeyita bassenga beta motivational speaker musooke kutuuza abo baana balina ekibagatta. Abaana bano Amiri Chosen Becky bakyalina olutalo luwanvu nnyo. Bw'okimanyi nti Chosen Becky akkirizibwa otuula ku mulambo gwa Amiri baana basatu. Okimanyi nti Amiri ye akkirizibwa okwesiba ekimyu nga Chosen Becky afudde baana basatu. Kati mmwe lwaki ebyo ne muvuma abantu bano nga mbateerawo entalo temusooka birowoozaako. Bali abaana baanyiigagana nga we baali. Chosen Becky yali ayagala omusajja yova olaba bwe bulumi bwayina ne Chosen Becky basajja basinga okwagala mu Uganda bali mwogwa ali ogu dictator Amiri mu Uganda basinga okwagala mwenna baawaako anyiga biwundu byoli kojja otandika kutabula mukolo bino wayise muntu mukulu nkugambye emyaka 15 tunula mu kamera ndaba wabwe obufumbo bwaba sikyasobola kuchamuka sikyasobola kukolera nsobi mu kamera nga naddala nsobola ogikola nga muntu tte mu byokwogerako besitategeera mu nsonga z'obufumbo wennakuguka sikolerawo nsobi. Gwe omusajja gw'ogamba gwatasinga kwagala oli ng'omusajja abadde nga mutwala mu firimu ensambya gwe gw'ogamba mutamwagala musajja yamutwalako autu bino nze mbikugamba Chosen Becky obulumi bw'alina ku mutima ebya outing n'ebya firimu omutima guga kale singa Amiri ye yabikolanga anti mmwe temwagala kumanya bino mbikubuulira togenda kusangayo omuntu mulala agenda kwogera bino okujjako ng'ofunye nga Jofule Lutaaya awangadde ne mukyala we naye bwe munaalondera bano ba motivational speaker abamu bazina n'abaddereeva baabwe si kinene anti njo agala nkugamba byagala kuwulira twagala kumanya
nkola engeri gyalina kubeeramu. Mukkirize abafumbo bano Chosen Becky ne Professor Sekajja banyumirwa obulamu bwabwe kasati bava ku mulamwa. Ffe tugenda okunyigirizibwa nga basudde ennono n'obuwangwa. Weewali bano ab'endowooza entono abaagala obbawaayo ekyebiri bali ekyemisana bwe bajja obukyayi tinze njogera bubi tisimanyi simulinako obukyayi. Kati Chosen Becky omwana omutazze nga mulaba oyagala njogere nti yaliko meidi w'omuntu gwe mmanyi. Oyagala njogere nti nze nali kubamu abamujja Masaka omuleeta e Kampala. Oyagala kulowooza nti ne first cut we simumanyi. Nze Chosen Becky annuma kutuswaza nga ffe abantu ababadde bamubeererawo n'okola ebintu nga teweebuuzizzaako. Abantu abamu bali set by your ex mugende mu mutomezi. Kojja kyogamba wewe yamuwadde amagezi okujja tukolera TikTok live. Ebyo byonna bamuwa amagezi naye abamuwa amagezi bamuwabisa. Ne bamuwa amagezi ne bamuwa ne byalina okwogera. Yes. Oyo mwana muto kati bwe babimugambye yandibijjeewa. Bwe waye tunyumize mu bulamu bwo bale toyendangako. Ate yali ayenzeeko. Yali ayenzeeko. Mwe temukimanyi. Omuntu alina love efaanana bw'etyo nga Chosen Becky tayenda. Bino byonna bipange. Omuntu akweka relationship ye yayenda. Bw'osanga omuntu ng'ali straight nga Chosen Becky mu bufumbo bwe manya si mwenzi. Naye ono osula na musajja ekiraata omukukusa. Mmwe benzi nnamba emu kubanga otyo tteekayo onoofiirwa abalala. Waayi. Kati gwe osobola okufuna obuvumu obwebaka ku Chosen Becky ng'omanyi nti professor ali wali. Anti olina okukozesa obwongo bungi. Omusajja agamba njagala manya ki ekiri eyo. Kati beebo bannamba lujega bafeeriya. Bafeeriya. Kyabadde kyetaagisa Chosen Becky okujja tunyumiza mbu omusajja ono abadde tamutwala awutu ate ono yamututte awutu. Kati kankubuulireko na kino okitegeere. Okuwunya obubi kuleetera mukyalawo kukiitinga. N'asanga omusajja nga yeekubye perfume naga musajja awunya bulungi n'amuwaako lwakuwunya bulungi. Kati ate oteekera ekintu ekirimutwala awutu. Ekyo kinene nnyo mu relationship ku mukazi. Buuza abakazi abali ewaka baba nyabo mu abafumba abatudde waka wamma bano abasajja babatwala ddi out. Kye kibuuzo ky'oba obuuzaawo. Mbu omusajja tampaanangako bulungi. Omukazi bw'ava mu saaluuni ne baba tanyumesa okooka kwatemu akaviiri nonga mufaananidde malayika oyo ajja kufumba. N'enkwazi male ku kibanyi. Ababereezi abamu baamiri tebamanyi kwagala. Oyagala awaanewa. Awaanewa. Chosen Becky mulungi okuva wansi paka waggulu. Bulijjo amulaba buli kaseera lwaki ajja mu public atuwaani. Ani? Amiri wasula bonna bakola ki amuwaanira mu kisenge. Funa akadde n'obusiraamu butugamba ne bwoba okyakaza mukyalawo ne bwoba omuwa ebirungi ebiri bitya funayo akadde ak'essanyu omutwaleko ku mabbali g'ennyanja. Kyeki? Mabbali g'ennyanja kyeki? Omutambuzaako. Amabbali g'ennyanja kyeki mu lulimi lwe mumanyi olwammwe olw'okudigiri? Obadde ki? Wamma bwe bali kuba mu kiraasi. Amabbali g'ennyanja ye beach. Kojja okipise. Si kipise nkubuulira bituufu. Kati togenda kufuna agenda kukyogera nga nze. Ati nze siriimu lusaniya. Nze siriimu ssente. Saidi zombi teri asobola kumpa kubanga tebalina ze basobola kumpa ne banzikusa. Nze natandika okukola nga nina emyaka 18. Bye sifunye sisobola kuwaalirira. Omutima gwo mu mativu. Kyova olaba nze tewali kiripu yange yonna ng'esaba. Nze nnyinza obbanga n'abantu omubulamu eyali akutte nampa mbabalira ku ngalo. Nze bempadde sikyabajjukira. Sanga busanzi mutanga nti waliwo lwe nali nfunye ekizibu nekkubira essimu n'onteerako. Nze abampadde sibamanyi. Kyova olabira teri asobola kumpa. Nze Amiri saagala lusaniya lwo. Sirina muli. Nze mmere ndyako katono. Ate ako nkasobola okkeegulira. Kati bano abayala abajja ewuwo okulya ensaniya zo bagenda kukukozesa era oli maama wa mwana wo. Chosen Becky bano abalowooza nti ojja kukwata essimu omukubira obeeko ky'omuwa bajja kukozesa era.
Anti mbu yazze n'atunyumiza mbu tayendangako. Tayendangako eyali amwebaseeko vaayo confronting. Ng'ate omusajja yennyini yabasanga ewaka. Nani? Ne Ssekajja ng'ali mu mufumbira magi. Bawa Chosen Becky yani. Dictator Milisi yabadde bbaawe. Olwaleero njagala okitegeere kino. Ssekajja ye bawa Chosen Becky omutuufu. Amil wuliriza kino. Amil yali mukwano gwa Chosen Becky. Atya. Mwe bye biba confusing. Abaana basatu. Osobola obbeera ne mukwano gwo okumala emyaka 3. Kati Amir taberangako bawa Chosen Becky baali ba mikwano. Abaana basatu. Kubadde ki? Eriyo omukazi amaze bufumba emyaka 2 akyalina mukwano gwe. Ekikulu kati mwe mukyaza abantu batalowooza afa gwogera. Obubalira mu kisimu bwenzi. Obuliwa. Oli akyali mukwano gwe teri amumanyi wamwe takyalangako wamwe. Nga lwaki ogaana okugenda n'omuntu ali serious? Anti kitegeeza bali mu zina. Mu bwenzi. Waba agamba tayendangako. Ng'ate yalinga n'Amiri. Nga wakati bamumanyi. Yali mu bwenzi. Kyekyo okubeera ne mukwano gwo mu zina. Owe Masaka bwali bwenzi. Owe Masaka aliwa. Tata wa Fasibo. Yali tannasiramuka. Gundi ye yali ne mu bwenzi. Amiri. Kubanga ono yali Becky oli ye Amiri. Myaka 5 oli n'omwana w'abandi muli mu bwenzi. Whom to blame? Gwamanya amateeka g'eddiini? Nkutegedde. Oli olaba nze muntu abeera ndudde naye nga tukola emirimu. Naye ndaba ng'alina ekibulamu waawe abantu kusindikirawo direct mu ddiini. Kyova olaba abantu bayola Nakitende ng'asiramuka ne batalekawo ebibeera byabwe ebirala. Ndudde naye naakayo naye emyaka 4 ngenda n'ensaala nga tutwadde tutambudde. Ndaba nga nasigala mu mmotoka ne kinnuma. Nengamba naye lwaki si convincing omuntu ono nenkimubuulira ne mga bwe kifunamu interest mbuulira. Era olwafunamu interest nanga nti yes I accept. N'agenda nakkiriza obusiraamu nti ddiini nnungi. Kati gwamiringa ate omukazi omuzadde namu. Basatu. N'ogaana omuteeka mu ddiini. Ssekajja wa mwezi gumu. Kubanga Ssekajja ku bbanga gwamiriye bamala ne Chosen Becky ne Ssekajja li yamaze naye. Bwero wabanga atandise omusembeza mbu siraamu. Anti Amiri bamusaba emikolo n'agaana. Ani? Amiri. Ky'eddembe. Era n'Amiri yalina eddembe lye. Ogaana okwanjula oba ogaana emikolo. Yalina ensonga ze. Anti mga katusoke tuzimbe. Ozimba wa? Ennyumba. Mubadde ki? Yamusaba obusabira ku State Square. Abali waka. Lowooza ku bulamu bwo obw'omu maaso. Otandika kubulowooza ng'oyimiriddemu obwo gw'olimu. Bombi banekitegeeza balina ensobi kojja. Buli muntu alina ensobi. No one is perfect. Ne Chosen. Bonna balina ensobi. Mwe munadde eyo olwokuba babawadde ensaniya z'emmere ne mudda ku mwana w'abandi omuto. Mukwate abantu bano babiri pate zombi. Zibeeko we zitudde. Kinasoboka. Nga lwaki? Wano waasiwaasi alimbali ba mmere. Be bakumamu be basigira esembule gunaayaka. Awo nkutegedde. Waasiwaasi alimbali ba mmere. But when it comes to family, beetaaga a genuine person. Oba gwe batuuze. Nze njafuna bwe nkikola. Okay. Njafuna bwe nkikola. Naye bano gwe boolemerako b'ogamba byawo olusaniya. Ndaba booza muono byazze n'ayogera. Era anti gambye bali mu nsobi. Amiri ne Chosen Becky bali mu nsobi. Kati gwe bw'ojja n'opika ensobi egende vayiro naawe oba mu nsobi. Nkutegedde. Olw'okuba oli mukwano gwange opamaawo nange nnyongereze ku muwumbo gwo. Oba kuŋŋamba owaayo. Lwaki okupamye? Nedda tewandipamye wano. Sikujagala kasitoli oyo ye mukwano gwo. Nze olwaleero ne nfuna omukisa Amiri n'ambuulira challenge ze yayitamu ne Chosen Becky. Mu nnaku 3.
abatata wa mwana na mama wa mwana ne Amiri muzira wadogoga obuzira butya wamulide wakamulira abankanga ayogera kye kiri kye nakugambe gwe tonnategeera pirawo Amiri mugezi yekasa yafumba emmere n'amanya nti ate mu Uganda mulimu abayala abayina ebigambo abakusa mmere n'abakusa ensaniya ati mu kubakusa ensaniya bali omwo mu nsaniya batagalira omwo mu nsaniya za Amiri bakuba omwana mumuleka anyumirwe nammwe mulituuka mu kiseera kyammwe munyumirwe teri agenda bagambako nammwe abakazi abagamba nti Chosen Becky mwenzi mulina embuzi embuzi zammwe kweziri abakola mulyoke mututijjireko mukakazi kezi mwe embuzi zammwe kweziri obuuza abafumbo batanafumbo bonna abatonnafumbirwa oba oli mufumbo olyokoga nti Chosen Becky mwenzi yayenda kwono n'ayenda kwono omuntu yenna aba n'ekkubo okutuuka gy'alaga ekituufu ate si mwenzi just ayina erinnya omuganda agamba bw'okimanyi nti nno yinze nenkeera ku makya nenebaka ku mukazi omu n'avaayo n'agamba nti Kitonsa yannebaseeko nga bagamba nti Kitonsa mwenzi mbadde mwagala nnebake ku nte ate gwe atali kisolo nze atali kisolo nebake ku nte mwagala Chosen Becky mbuzi ze ziba zimwebakako kijja kusoboka omuntu yenna omulungi ali attractive nga Chosen Becky ateekwa okufuna abasajja yagoba n'okugoba oyo kati 1 ayina erinnya 2 mulungi 3 mukozi bwe yawasizza byebimaking whatever byebimaking omukazi mwe musiba amabina mugende mukole 6 simanyi tami mugende mukole simanyi bamuzi simanyi mukole biki muwambale hankazi ku magulu muteeke obutiiti mu kiwato mu kinyenye mugule eddagala ly'amazzi tujje tugasabe mugatuyiire tubasiibuze kaba si bufumbo nga muwowogana oba Uganda ani yagikulumira oba batikitoka nedda batikitoka si kyekyo bano beeta ba motivational speaker ani yabakunamira mmwe muyina ebizibu mu relationship ne muli ku relationship z'omwana abandi motivatinze ne mulaga ekyokukola muli mu kumuvuma bw'eba ekyasooka kyagaana kisoboka kituufu mumuwe chance ne ku kyagenzemu mumusabire lwaki mumudamejinga budamejinzi anti mu kino ekyasooka akyogeredde nnyo nammwe mubale abakabeebakako n'abakeebaka ku Chosen Becky otule ku mizaani ewuwo ogambe nsaanidde okwogera mulimu abantu abamanyi muwendo osanga omukazi nga bakugamba nti yeebaka ku Kitonsa neebaka ne ku gundi ne ku gundi oyo taba mwenzi nga basa agijuza sajja 6-7 omukazi kiri simple mu buwangwa omukazi nga sibbaawo yakubya olugalo bomaze okuliibwa era oyo omusajja bwakubanga olugalo be nga sibbaawo muwandiike mubakwebaseeko nedda ssebo wazze kuyiga si kuwakanya okwebaka ku mukazi wo si kyekisinga okuluma kulaba mukazi wo bwereerebu bwe bwenzi kyekisinga okuluma kojja naye mwambula bwambuzawo ne mutulwira n'entabula n'engenda oba omaze okutta emmeeme ya bbaawe bwebwo obwenzi ate oba mukazi wange bwakuweereza message ya I love you nga tonnamusisinkana abasajja mukazi waaba amaze okwenda gwe ne bw'osindikira mukazi wange message ya love n'aliyakitinga aba amaze okunnyendako era bye bitta emitima gy'abaki gy'abasajja naawe omusajja ndaba olunaku lw'obukoze conversation n'omuwala nimba temunnaba kwebakaŋŋana mwenna kwesisinkana kwebaka mwembi oba omaze okkiitinga ku mukazi wo buuza omusajja ali awo wakakiitinga ku mukazi we emirundi emeka sigibala buuza omukazi ali awo wakakiitinga ku bbaawe emirundi emeka mumanyi nti omukazi ogenda okukola sex n'omusajja ye cheat wembadde manyi nedda
so ekiri ekirungiza Chozani Beki mwebaza kikyo mwebaza bwe yafuna okusoomoozebwa mu bufumbo bwasooka eyajja mu site kuzunga yagezesa kwali okumpi alaba oba anaamutegeera anti yamutegeera kyobula n'amukunkulamu abaana basatu Amiri muleke obufumbo bw'Amiri bwe bwagaana n'asalawo agende ewa teyatangatanga genda wala n'anoonya profesa ali okumpi kati kino kankikubuulire olwaleero n'oyawukana n'omuntu gw'okola naye ku kamera wano akeera kugula kamera nze olwaleero mu bizinensi buli gwe njawukanye naye akedde kukola ddwaliro sisobola kumunenya omaze n'omuntu emyaka 3 ng'omusuubira yagenda atandika atya obulamu ku kyatamanyi ng'obedde ali mu kino mw'omukuumidde emyaka 3 mwayina okutandikira okukola ekyo mu abantu abakozesa abantu temukimanyi n'oyawukana n'omuntu n'akola bizinesi efaanana eyiyo akola eriwa gy'abadde tabeeramu kati yajjewo abasajja gy'abadde tatambulira interest amulaba mu ssako we mubadde alina pima ku baana abo ababadde babalinaanye kubanga ebbali tabamanyi agenda atandika ebintu ebipya anaabategeera atya gy'atabadde olwero njagala yawukane ne mukyalawo ng'obadde olina abantu obeera nabo mu kisako n'agenda okujja boyfriend anti bano weerekereze gende ewalala ate wa gy'atamanyi omukuumi emyaka gyonna gye mubadde mwena muli awo abo baalaba yagende kunoonya baatalaba anti kojja abantu bagamba omukyalo ono outing kumuwaana kumusuusuuta yamuviirako okukyawa omusajja nkugambye omukazi akyawa omusajja lwakawoowa omusajja kiyefuuyidde akugambye gula ku perfume ennungi ogaanyi ye ayise mu kkuba awulidde akawoowa akawunya obulungi asobola okufuna interest mu musajja oyo awunya obulungi bwegenda okibuuza abakazi boze ebikitingisa abakazi baffe bitono manya binene buntu butono wamma bummi mukyalawo kadde ku ssimu omulala n'akamuwa amaliriza ku caayi naga kojja yasize kaccano kojja asala akalevu najja lwakalevu kekagende kuwasa nebanne ate abakazi mweddeko teri mukazi yenna amanyi kyayagala ku musajja akimusangamu busanzi teri mukazi amanyi kyayagala mu musajja akimusanga mu musajja ogamba mu ebibiri bya jingi binkolera eriyo omukazi nga tasobola kuwaako omusajja atalina dreads kati bw'okitunulamu kyandibadde kinene omukyalo kibeesingako kola obufumbo kati ye kyatunuulidde naga amaviiri ago ye ne twegatta nga bwe ngakwatamu ofuna vibe kati nkugambye abakazi era nze nsasira omukazi nga muwa obudde obwaki anti nze sita mukazi nga sinnakkiriza anti n'omukazi aganya okukkiriza aliwa ono era bba abakazi obutonde bwabwe tebakyawa gwe omusajja gw'olina okukyawa n'okkiriza nti kati nkulesi yakkiriza tannaba siya oli akyayagala mukazi we n'omukazi akyayagala bbaawe omusajja n'akwagaliza n'obufumbo obulungi byebyo ebiraga nti olumiddwa lwaki teyafumbamu awo piraawo n'obudde bwe yamala nga apositinga lwaki yatulaga nti ali bizi asaavinga piraawo wawo n'abali bagamba mbu bamuwe omukolo afumbe nekyo fumba otulage nti agenze ku mukolo kyayagala omukazi nga gwogabeera nkugambye oyo Amiri yasinga n'okwagala Chozeni Beki kojja obeera seefu nga gwabbako omukazi yafumbye mu Afirika toba seefu naye ffe abalina obulamu bw'ekizungu tubeera seefu nsobola okontributinga ku mukolo gwa ex wange ng'agenda kufumba ate ezo sente kyekigaana ono yali agenda kufumba piraawo ani akugambye nti asobola okutta ekidaala kyonna anti abantu beeraliikirira ne bagamba kuba abamu bali bagamba kyegambye zezo evil thinkings ez'Abafirika kimajjekko kyaziza oli abayise ku mikolo gye mugenze n'okukontrola emimiro nguki
ate kati abantu Chosen Beki afunye obutabanguko mbufumbo bwe baswaitani bonna wabayita ku mikolo gyo lwaki oyita emiguya yasooka okukola lwaki oyita abantu buli bantu nti obakyaze ku mikolo gyo n'oyita n'abaalemererwa edda batalina yadde ba-boyfriend ku mikolo gyo lwaki ogenda kwanjula bw'olowooza lwaki obufumbo bw'abazungu buwangaala babaako bana family ne relatives abasigadde gasiya bulolo basigala eyo kyebadde okukola ne kati Chosen Beki ku level kwe yatuuka ku mpalana z'olina ku bantu lwaki oyita njagala ekidala kijjule ate kijjule ebigundi kijjule ziswaitaani era tandikanga okubeera musimu gee nti audu billahi mina shaitaani rajim byabimanyi nga n'omukolo gubadde mu kyaki eyaawa babagattidde wakojja kyaki eyaawa bagenze ku muzikiti kati ne baba bagenze mu kyaki era nakyo kimala kyangu nnyo omusajja okuinfluensinga omukazi adde mu ddiini ye era kyangu nnyo omukazi okuinfluensinga omusajja adde mu ddiini ye kwani yagamba nti eddiini bw'ogibeeramu ogenda gifiiramu lwaki mudira nnyo tasobola kuwasa kuli kuba kukkiriziganya mulwakuba bannayuganda temumanyi kwagala omuntu wakola ekintu ekiri romantic ku bbaawe nti muloge ate omukazi n'angamba mbuno kyusa eddiini kuki kisinziira bwe mukkiriziganya mulwakuba mmwe abasajja mmwe mukimanyi nti nno kyatteeka nti omusajja nze nnina okuba n'amaanyi eddiini yakulekerawo akaseera ak'okulowooza keeko bw'abanga Chosen Beki yakutte ebbaawo ne bagenda mu kyaki okwo kukkiriziganya ye yawasizza ani yagamba nti ku mukolo gw'okwanjula omukazi tateekeddwa contributing kyawandiikibwawo percentage mbwe ina singa ku musajja kati mwe percentage mwagipimiddewa kubanga ebintu ebiera mu kidaala omusajja yabigula bwe omusajja kusinziira ku bizinensi ye never judge a book by its cover bw'ona otunuulira kojja Kitonsa nti alina kiriniki ye efaanana bitasobola kujjamu kawumbi ka ssente nja kugula ewammwe nja kugula ekika kyammwe mbasengule mugende ekannabuli never judge a book by its cover omusajja yalamani ate ebyo byennyini byogera basajja banafu omusajja omukozi akimanyi bunyo nti buli mulimu gwatandika asobola okugyamu ssente kituufu nakawuka yatundanga kabalagala tayina apartment tayina mawoteeri bw'abanga omwana ayina studio ye ekuba ebifaananyi photoshoot ya package esookerwako ya mitwalo ameka 3 kyoka temusobola muvaamu ssente ku bbanga lyabikubidde waliwo ansindikidde ka message wano nanga akojja teweesudiya ewaffe tojja kugulawo no mpadde example anti ngamba bw'owadde example naye bagamba mbukojja tozirina ekyo si ensonga enkulu muweepika si ensonga enkulu tenze nyinza okubisanya n'abaana abato gambye nkoledde emyaka 11 kala byatampadde si byange naye nze nkuwadde example nti ojja kuloba omuntu awo mu kaduuka omunyooma afubutuke waagula ewammwe taata wakkubira essimu agenti ejangu oteeke ku ndagaana nti tweyongerayo tugenda kapiripiti osange nga gwobadde otuula naye awo yasasuddewo ebyaddala tojajinganga muntu bino byonna byonna weena kojja era bw'osanga ng'omusajja ng'ali mu kujajinga musajja munne nti otalina ssente ye mukopi asembayo kubanga alina obudde obunoonyereza kw'olinga bw'atalina ssente ate omuntu akola anaanoonyereza ddi ku mwavu bino byonna byonna kojja byali birina kukwatibwa bityo nga bwe bikwatiddwa just ensobi ezirimu ze balina okutereeza si kukupika buli muntu yenna akola ensobi twagupika nnyo bw'omanyi ensobi ezirimbuliri ate ne Chosen Beki bw'avaayo n'aga nti nange ekyandeetera ennyonta nga totuusa yagamba omusajja yali talimu budde n'abaana nga bamuyita kojja byonna nnakugambye bisobola okutwala omukazi era mwe abasajja abali eyo muve mu buti muve mu bubalaza okutuula muve mu kusanirira ebirevu mugende mukole bwe munaaba mukola nga muli bize mujja kulekeraawo okwogera ku bulandi z'abantu naye mmwe munaalowooza nti kasita gundi agenda kujja wano agula emmere ngenda kuliira ku ye ng'otambulizaawo olunaku okyayina ebyokulowooza nti bakuloga nga gwe weeroga mugende mukole abantu bakola tebakola tebalina mirimu Uganda
abavubuka muli jobless kyova olaba buli ekigwawo mukiinako wiini obwo obwongo bwe mukozesa nga muvuluga abantu mubuteeke mu byokkola mulebe mutabe bagagga bavumbi obwo obwongo bwe mukozesa nga muvuluga abantu nga mukwata bulandi z'abantu muzivuluga ziyiyemu omudaala gwa chapati tukendeze ebigambo obwo obwongo bwe mukozesa nga muvuma abantu abali mu kunyumirwa ne mubakwata ensobi butandikemu edduuka ly'engatto owatali ekyo obwo obwongo bwe mukozesa nga mumanyiira abantu mulinza abo baba bazze okugula emmere muliire ku bo tandikamu ekkapito y'ebinyeebwa bw'okimanyi nti bano banjugu abatunda obunyeebwa mu Kampala asobola okuba nga ennyumba mwasula gwe eyesimatinga alaga nti oli youtuber nti simanyi obeera mu kamera nga tolowooza nagifunayo mukuba ebikalu mufubutuka mu nnyumba z'abandi mujerega bulandi z'abandi okubya ekikalu ofuluma mu nnyumba ya Land Road ogenda kutuula ku lubalaza lwa Land Road ogenda kulya ku mmere ya muguzi muli ku bantu bulandi z'abantu mwonoona kati alla agenda bawa diriziki n'okugulira omuntu emmere si kibikojja tokipika nnyo bwe nkugulira esatu ogw'okunanguliraako bw'obanga si kibi ebino ebyokwegulira emmere si bibi kubanga naffe tulinayo ekibiina kyaffe wiikendi tuli abantu 3 naye buli wiikendi mulimu abagenda okukola biiru y'okucakala leero ani yakyakaza nti guno ekitono ennyo tubeera mu miliyoni 3 olunaku lwo bw'obana abakujonkera tebazirina sirina nzijonkera yejjonkera yekka otegedde tolina bakujonkera sirina nze omuntu alina olutalo nange alulimu yekka ebyaddala tobiwabudde ate nakola ddi nanoonya ddi ssente nino nnoonya ssente nkole ebyo bye munanjogerako aboogezi bwe naaba sinaba kubikola nasinoonya ssente bali gundi bali nnyo bali fake mwana yagaliza obufumbo obulungi mwesonyiwa ababalivirako ne Nabbi Muhammadi naye yamanya nti ensobi zijja kubeerawo mbaddu bange abo balya mmere kola by'oyagala Chosen Becky nyumirwa Amiri sigala mu layini yo naawe nyumirwa bana abakujonkera abakugamba nti jonkera oli baga nti abakumwa omuliro kola bwoti abo balya mmere enkya bagenda kukwata mulala nga gwe bakuteereddewo omusanvu omunene wakati wa mukyalawo wa maama w'abaana bo si mukyalawo wakati wa maama w'abaana bo naawe twogere bitono ate mbaagala n'omuntu yenna nga yali alabye ku bwereere ate kino kankibabuulire mmwe temuyingiranga mu ntalo z'abantu nga baali beerabyeko obwereere bwabwe lwaki beemanyi nnyo okusinga mmwe bwe mubamanyi ojja tusiibule ngenze sisukkawo osigadde gwe kojja kitonsa ayagala nti abamu bajja kuntwala bulala nze kojja kitonsa kati muba mujja kulowooza biki mu birowooze badde ne jingiwu ku kamera maadi ebigambo bino tubitwale bulungi tugenda abantu 3 lwaki oyita swayitaani ku mikolo gyo Chosen Becky naye wanyiize obeere bulungi nasiibudde dda bajje wano emakindye ku Golden Plaza abaana ab'obwala n'abaana ab'obulenzi kasuparoko weekali lwaki otawaanya omukyalawo n'omwami wo genda ng'abuukabuuka muteeke mulayibe bw'omala ekyo mugulire eccupa yaffe ya Vigamin Plus eyo kamala byonna omuntu aginywako obulamu ne budda mu nteeke ezoominga obuwongo n'obeera mugezi mu byoyogera ne mu byokola eyo ngitadde wali omukyala kajeni wash ku nsonga za infections toddamu kusomera infections jangu okafune ako nkatadde wali waliwo ekirala abantu kye babuusa amaaso ate nga kyekisumbuwa abavubuka b'ennaku zino mukola nnyo naye temufuna kyamutandisa okuleekaana
munaabe ku kyogo abantu be mubadde nabo ne babeera successful ne bagenda bagulira n'amayumba mukyatambuza bigere mutudde lwaki temufunenge effubitizi eddogo olukambuzi obutayagaliza munaabe ku kyogo mubeere blessed tutuuseyo ddi eyo wetukomye by the way nga nkusiibula waliwo biveeko ebyo getanasiiba olowooza muzeeyi asiibula komyewo topiki y'obutiiti tugizze tewali ttabu obasomese ku butiiti togenda bo basomesaako nebyebukola nebyebukola ebituufu saakontributinga ku mukolo gwa Chosen Beki nkuwadde akatiiti wamma ojja kujja okanone mubeere bulungi